Abatuuze okutuuka okulumba poliisi kidiridde ababbi okumenya amaduuka abiri e Kasanja ekisangibwa mu disitulikiti ey'e Wakiso bwe basaze n'okubambulako amabaati. Ewange basaze ebbaati, seefu ne bagijja mu lukalo mu mukakaaga, ne mbanju ne batwala mu miliyoni nga 7. Bubbi bususse muno ate kati ekibinja kirudde amaduuka gonna gonna bagenda bagasala mu nsala eyo. Tubaka kati amaduuka tuwezezza nga mukaaga. Mu kiro ekyo abantu bakubidde poliisi eyabadde mu kulawuna, bwetyo n'ekwatako bana, abalala ne beesimatula ne badduka. Twagenze okulaba ng'ayita ku mabaati ng'alinganga adduka, ntumagamba mwetolere mu desayidi eno, ababbi bali mu kudduka waggulu ku mabaati. Osi yagenze okuyita bwati mu lukungu, yamusanze amaze okukkirira amadaala n'amukwata. Ku makya abatuuze balumbye poliisi ne basaba abasirikale ku nninga nga bwe babasaba okubawa ababbi bano babeekolereko. Tetubonaabona, tusiba tukola, n'olima, n'otoba, n'onoonya buli kikumi. Lwaki batubonyaabonya? Wakati mu by'okwerinda eby'amaanyi, abasirikale bajjayo ababbi ne babalaga, ekyongedde okutanuula abantu nga baagala okubagajambula, naye poliisi n'ebalemesa. Waliwo n'omukazi alumirizza omu ku bakwata ategerekeseeko erya Emma okumukijjanya. Ata no kola chi vamu kamera anti bakuta buliwoba vamu kamera okomewo nzite ona tuseno kukwate chinja nali kuba kukadokolo eranga abantu ababaddewo beba moya oyeza Wana ababbi beerumiriza maaso ga poliisi nga buli omu asonga ku munne era nga kabuze kata beegwe malaka. Nze mukazi wa simumanyi. Mukazi wa malaya yo gwalina wakalibbala. Ate gwe abalaka yabujja yabujja nisa njoba abulumiza. Okusinziira ku batuuze abavubuka bano baludde nga bayungula ebibinja bya bannaabwe ne batigomya abantu mu kiro era nga batulaze n'engeri gye basalamu amabaati ku nju zaabwe nga mu kiseera kino basula ku bwerende. Emmenya gye bamenyamu nkambwe nnyo kubaffe twataddeko n'ettaala ntulowooza omubbi ajja kutya agende naye yasigadde asala kibi kyababbi abaana bakuno tebakola babba bubbi. Zewange bakanyingirira emirundi ena. Balajanidde poliisi ne bekikwatako okubongera obukuumi mu kitondo kuba obulamu bwabwe kati buli mmatiga. So twandibadde tusaba poliisi yaffe eyongeremu amaanyi efune ebidduka kayibula adduukirira alabe engeri gye tujjayinza otuyambamu. Adumira poliisi ye Kasanja Livingstone Sendika Diwa ategezezza ng'obubbi bwe bweyongedde mu kitundu ekyo ate nga bukolebwa abaana ba ku kyalo. Kakembe Edward yatubulidde abantu babadde babba nabo ne tusobola okubakwata amakya ga leero. Era tubalina fayiro zaabwe tutandise ozikolako tugenda bakwala mu kkooti bavunaanibwe naye kubiriza abantu bakole bave mu kkubo. Oluvannyuma abakwate baddiziddwayo mu kaduukolo wakati mu bukuumi obw'amaanyi. Joseph Chinobe yakusakidde ku lire lino ku Bukedde TV. Aku polisi mau ke rumah